Wow. Omutabani omuto David yazalibwa mu family emu. Era mama we yali musanyufu nnyo okuba nti mune yali asobodde okuzaala omwana omulenzi. Wabula lunaku lumu mama yaleka mutabani we mu nyumba nga yeebase n'agenda mu nnimiro. Wabula ate mu nnimiro gye yali agenda okulengera ng'ennyumba ekutte akaliro. Mama yadduka bukubirira atuuke waka asobole okutaasa omutabani omugwayina. Abantu baagezaako okuzikiza omuliro naye munaye omuliro gwagaana. Era maama yeewalula n'ayingira munda n'asobola okusanga mutabani we ng'omuliro tegunnamutuukako n'amutaasa. Wabula ekyatuukawo mama mu kutaasa omutabani yafuna enkovu omuliro gwamwokya wamu n'obutasigaza nviiri. Wabula enkovu zino ezaali zigenda okumubeerako obulamu bwe bwonna wamu n'okuba nti tasobola kuddawo. Mutabani we yakula era n'afuuka omusajja omugagga mu kibuga. Wabula mutabani we kyalinga kimukwasa ensonyi okwogera mu bantu nti oyo ye maama nzaala. Ngira abantu bwe bamubuuza ye abagamba ekintu kimu, sirina muntu yenna mubi mu famire asinga maama wange. Kitegeeza maama yalinga amuswaza. Wabula maama yagendanga n'awuliranga engambo ebyali bimwogerwako mu bantu nga mutabani we bwamuyita eky'okuswazibwa mu bulamu bwe. Wabula mukazi wattu yasalawo n'akwata emmotoka ayolekere anyonyole mutabani we bambi ki ekyali kituukawo oba ki ekyaviirako ensonga eyo okuba nti afaanana bw'atyo. Mukazi wattu aba avuga agenda, eky'omukisa omubi emmotoka mu yali atambulira n'efuna akabenje era maama yafiirawo mu bulaga teyadda ngulu. Omutabani we yawulira amawulire yali musanyufu. Yasanyuka n'agamba omuntu awonye. Wabula bwe yakwata ekkubo genda ku kyalo yasanga abantu bonna banakuwavu era nga batudde. Ye yabayitako buyisi n'ayolekera mu kisenge kya nnyina. Bwe yatuuka mu kisenge kya nnyina n'atandika okunoonyaayo ebiwandiiko ebyogera ku bwannannyini ku bintu eby'obugagga ebyali byasigala. Wabula kyamugwako bwe yasanga akatabo maama we mwe yawandiikanga ebyama bye. Ennaku z'omwezi nga 15 Septemba 1980 maama nga bamulangiriranga omukyali yali asinga obubalagavu mu Toronto era ng'ennaku z'omwezi 14 Januari 1982 taata Tommy eyafiira mu kabenje k'emmotoka. Wabula yaleka ne maama olubuto lwa myezi 6. Wabula ennaku z'omwezi nga 2 Januari 1983 yasobola okutaasa mutabani we David okuva mu muliro era n'afundikira ng'afunye enkovu mu maaso ge tasobola kubeereka. Omutabani yakaaba amaziga bambi ng'ate kikeerezi yakaaba kikeerezi. Ebiseera ebisinga mulekeraawo okunyooma bazadde bammwe be bantu abasaddaako ebyo byonna ebyetaagisa ne bw'oba tewamulaba bambi. Ye muzadde eyawaayo n'akuwa obulamu so bambi mugezeeko bbawa ekitiibwa, mugezeeko bbawa ekyo kye beetaaga kuba mwesanyu lyabwe. Ne bw'onaagamba ye Katonda w'okunsi ate togenda kufunayo maama mulala atali oyo. So sharinga video yange eno, tambuza video ati mandevi kabaka sigala ndiomu. Sharinga video, respect your parents, mubawe ekitiibwa munaye beba Katonda w'okunsi.